Okusinza kubatuuze akawungezi k'eggulo omusumba Makalisa owa Soul Healing Church erya Ntonde yasanze omusajja ono ng'alina omwana n'asalawo okubatwala waka okubasabira era bwe batuuse n'asooka n'abawa amazzi okunaaba n'ekyaddiridde kubawa ngoye za kwambala oluvannyuma yabasabidde omusajja n'agendako emmanyu nga wano omusumba Kalisa we yafunidde ekirowoozo ky'okukeberako ebisawo by'omusajja ono kwe kusangamu ebintu bye yazinga mu kigoye nga biringa ddole okubisumulula amaaso yagakubye ku mmondo bbiri ekika kya AK47 nembalira nembagulira emmere nebyebaka olwamaze okwebaka kedde ku maky omutima nekusula nga gutidde nnyo neŋŋamba naye lwaki tokusoka n'okebera omwana oyo olugenzi okebera n'ensangamu emmundu ezo omusajja ono olwasanze omusumba ng'azudde emmundu ze yabadde akulidde mu bigoye kwe kumubuuza kyali naye kwe kumutegeeza nga bwali omusirikale wabula olwalabye nga biwanvuye emisinde negimweyimirira ebakuba emmoloka amasasi byonna olubiŋŋami neŋŋamba kangende omusajja ono mbemugambe tuyite poliisi emukwate era olutuuse wali naye ng'amulina n'akozesa amaanyi maanyi n'adduka n'akwata ekibira oluusi ono tumugoba tumunonyeza mu kibira abuzi Museveni atuwe security eva eri Ntonde ogenda mpaka ekyasanga abayekera bali wano bangi kyo nkyawaliriza omusumba Kalisa okuddukira wa ssente w'ekyalo eyatemeeza ku poliisi y'omu Kalegero naye yasukiddemu okulaba ogubadde yugayuga ng'eriko omusajja omulala gwekutte nga yasangiddwa n'enjaga abatuuze bategeeza nti omusajja ono babadde bamulaba buli lunaku ng'abeera mu Kalegero n'erya Ntonde nga balowooza nti mulalu wabula kibabuuseeko okuba nti bulijjo ayina emmundu pasta najja n'oyo omulalu namulemerera okukyusa n'aŋŋamba nje muyambeko nemukwata ku mukono netumukyusa n'akomaweena namutuusa ewuwe n'amunaaza olwamaze n'amuwa engoye z'okwambala omwogezi wa poliisi ow'ekiseera mu bbendobendo ly'e Masaka twakasirye akasizza okuzuulibwa kw'emmundu zino kyokka nti omusajja tannaba kutegeera ekkamanya era nga bali ku muyiggo bakumukwata asibye abantu okwongera okubeera obulindaala ku bantu be batutegeera bulungi mu bitundu byabwe yatutte obuvunaanyizibwa kulaba ng'asaakinga omuntu ono gwe yabadde asabira kino ekikolwa kye yakoze kye twetaaga mu Uganda nti buli omu abeere kini okulaba abantu abo ababa mu kitundu kyaffe so emmundu zino tuzirina ziri bbiri tujja kweyongera obategeeza ku kigenda maaso fiona nannyomo yakusakidde gwe eno ku Bukedde TV.